Nisha kazuru echa sura empire ye. Abazungu shakazuru yali wa amanyi. Na the moment webawa shakazuru mira. Yali teyera bangako. Kati ebintu yonna nabira bila nadda kumira bwati. Kati ne Lwasa yagenda nakola yakwata ensene ne mangu. Ne bamusubiza bya golodi natandika okugenda yenge ttaka. Nafunamu ku golodi. Kati sente ne zijja. Kati obuzibu kwe kumulaga essimu. Chechiri chegambye ku shakazuru. Shakazuru empire yajisula olwa mira. Kati ne Lwasa. No shift ya kamera mpya jakola ki tamanyi nti eno kamera temanyi nyazaala gwoli koto zikiza naiye abawala n'abakuba sike ekinti nomfunye omulala simanyi enjaza eyo si tatu nze manyi tatu mukwano gwange yakuba babi tatu naye nebyo byonna yabiseetingawo n'abavubuka abo abamanaginga ki social media just creatinga ki omukazi yazeeyo anti n'omukazi yakimanya omuntu omunaku alagewa yeebikeki bw'omulabako bambi toseka alungudde wano eno mu mugongo omwana oyo ayise mu bizibu bingi naye bangambye kyamukubizza si kutamiira. Tata we yagenda nakola video juzi nga akunamira kamera. Kati omuwala naga sezala wanga akola atya bwati. Kati obusungu nga obumanyi ba step mother. Akuba nga tata we yamunyiziza. Kati n'omuwala ono buli alaba nga katambika tata wa Mirundi naga onotayiza ba sezala. Terera. Kaba kuba omwana. Yazzeyo ekyengere wa mama we ku boys kwota gyabeera. Wajisomyemu yo contract no je. Eh, kilo chondo da ndi mu contract mu nonsoma. Wano we signing a second part. Yes. Ne wana erinya. Mirungi Ramadhani byerese. Eh. Ah. Kusubira ambassador of good hope assigning ze nkutide. Muntu yasoma ekibuli. Ompita bana banansa na hai. Lebani abo. Kaye. Abira kawala ndi azimba. Yo bazimba yoke. Sigiricha. Yalaba pastor yigamulwa dinamu jako omwale manju tinesimanya ina poloti. Na cha zakakalaamu ne badda ontisimanyi chadde wakaye. Gamba nsanze kaye. Baloya? Nze munnango ndopanga omanyi bantu nga banneegezezzaamu naye we have the best lawyers in Kampala. Gezo ndopo labo omusango mulamuza ja what pay him the damages. Well, checho baka de kwaero kasinga tokasinga baba bamenye contract kirayino kusasulayo. Era singa wakia ni wagamba mbu simanyi. Every page. Isma bata demu kawairo kasente kona singa baba. Akawairo. Banga nchiwero ya chibuza. Every page. I'm going to go to the house. It's between the company and Mr. Tusuvira Isma. Yes. Thank you. Omumanyi omulaba ali wano ku mikunyama. Olinga atawulira naye sawa nyazi were. Tubadde n'omukadde asayininga contract nga bamuwa mubisi. Abadde nange wano nga alabira ddala. Naye tekijja vugana nti omukadde asayinize contract ya mubisi. Ngezo z'abakaye. Kali, uli kumukutu kwa Uganda BYOGERE naje sinziro kuba tengo tuleba nyabalile ddala. Nkujukizako kuba nafa babibo gani kana chete product bana yakamba ko kuzigwa mu bili sukari pressure usazi.
basangwa kwa access building Braga Road basoko kwatenga ogenda na Dr. Senjo Richard Yaflindi lide nyongere kwatenga kujukiza account ya South Africa inakuza mwezi abili musambu mwezi ogwo munana dia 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 jasmine ajao okuingira randi bisatu randi bitatu randi 15 VIP table ekipwa chita cop and mix aha now tuli waneno kozi bana waita batia nyani inyamata inyamati eh tuli ku aha tuli ku inyama gunu wa magunuchi guno mubisi baye tuli ku mubisi guno mubisi simu yengenga ngawe gwino kubera alada nga ngawe guterobera mundeku kibangabira onto wedde chinjogeza ende kuyendi ku mutwe ti ashika mika ku moto mwera bila tuwera bila abantu be South Africa gena kusomeza bili musambu alija jazminya jao dende club 7 on x web sika nete mujera bila sio mkama ni kuandiliza kale sio Webale nyaba Uganda byogere mwebale kunsabira. Yes sebo. Abantu bonanga we bakabante mwanyi ziri nye simanyi price ziri nye simanyi bichinza ate simamba signinga contract. Okudadde mku. Sikudadde nechecho kati gola bya abantu signinga chi. Nza signinga. Okitegeera. Isma Olaxes tuli tugudde ku kirero batinaba kudde. Tugudde ku tours and travel bajita Moonreach esinzira wano bukoto. Anga yannondo oluvannyuma lw'okutegeera nti mukwogera abalala balindeko. Balindireko no ddala. Kani bagati ono ichuli kye twetaaga kiri eki kumuteeka mu contract kuba waluwa avaako. Akati manateeka mu contract eringa enteeka butesi omanyi adjuster kati ndi mu adjuster wemba nga bamyumyulamu nange nkyetaaga kuba nza blog agenda osooka otambuza abazungu around Uganda okiwuli atenze ngenda basabiriza simanyi ntwale ebweru simanyi please love me si byengenda omugamba yeetaaga omuntu ali exposed ngaze Kati olw'ensonga eyo bannonze nsobola okugenda olaba nnyina mwiru twalire omuzungu mulage kitagata ngende mulage bambi toyonoona mukolo toteeka ate munnyo mumatanga asayininga ki eriyo omuntu yali asayininga kampani ya muzibe eyaki asayininga ki okujjawo nga yali asayininga luzzi nti bagenda kukola oluzzi ebya contract birekere ekyuli nga lawyer mujje oyo tonteeka munnyo mata omanyi opromotinga nnyo kayi kamawange senze kula bani ono mwaisa kucho kubulonda omwami Isma Olaxes ensonga ya mulondeseza nti ayogera amazima olwokuba nti nno tayagala nnyo bintu bya kulimba kati naffe kyatusanze nti tuyina okuwa omuntu agenda okubeera nga agaba true reflections of what is transpiring nga temulimu kulimba na kuchamukiriza kusavuwaza kyovola twalonze omwami Isma Olaxes kanso mugambe ne kali nga twalabanga yasukkuluma mu balala mbadde nnakye mubuuza mu byonna ono omwami byabadde ayiseemu atugamba nti mwamutadde mweyo gunne mugamba nti alina okwate nga akirowoozaako before atannaba kwogera naddala ebyokwogera ku by'obufuzi naddala ate nga wabakola live takola specifically katugeze kampuni ya Moonreach aba ayogera ku nsonga ez'enjawulo nayisaamu kampani ze kitegeeza nti ensonga ez'enjawulo zijja ze kweno ku Moonreach bakugamba woba onooleeta ensonga za Moonreach tozigattamu endala kambuuza isi kumacatukedde ogenda tandika nga oyogera bwogezi ku Moonreach era Moonreach yongenda giwa special segment nti olugimala nga mbagamba ebya Moonreach bikoze eki mubiwulidde awo tuvuddewo kati awo nga tugenda byabira tebabiŋŋaana naye nga ne moso babi mbikola accordance nga neeteekamu okujjukira nti siina ku damaginga ki kampani so all in all contract nungi nti enterereza ne mubiri ebirala Ada time tukena tukola video mu musadanga omusana gutuokyeza mu buwompo mu mpalata. So in all of measures oyina okubanga buli sawa you are reminded nti otudde ku contract Ensanva. Amasava gano goyitako kuyidi nga kola kyakya. Waliwo n'ababookyeza akamyu. Appointment yo nekolinga emuyite okulabikako ku office ba deire oba eyo gyasinzira mu maka ge gyalina okukolera emirimu gye nga tajja ku office appointment y'omwami Isma kwegamba tetumwetaaga ku office olw'ensonga emirimu gye gigenda kubeera nti
jakubera fe abawuliriza aba, aba, babalabi je bamulabira tetubira yo asobola kubera South Africa naberanga akole engineer Monrich so kubera Sudan obe England obe uwe waka tetumwetaga kubanga ja office kuberanga agena kole mu okujja kasobola kujja ngaluwe bibayo bimwetaziza okujjayo Yesi. Yeri akulabo bulabi awo ngatategira kigambo ambassador na kuli anga tuogira kigambo nti agudde mu bintu. Okubera ambassador kitegeeza ki? Okubera ambassador kwe kubera face ya company. Company ronda face ne bagiteekawo nga wola abantu zambale. Bulasi yo muki? Mukasa kuki? Barometer, simanyi barometer. So kati nola ba keezi kuki? Usabula. KAKALAAMU gwe nyine bichi chichi chichi walokoso walokoso lutuwe ewe bicho kati face yenze ndi omuntu agenda jinja ichuli anamuletera hyper namunyumisizo olugendo amanyi ali linguistic ali eloquent amanye nimi tolinza leta muntu amanyi lulimi rumu kitegeza bulu trip yonaje bana agenda ako isima ino bera senga mba nino obudde yenze priority abalala bonna abagalogenda ne babagenda ne baga isima yechusiza balinga bavako nebaga isima mulwadde katutekewo bana bana isima akubye tyateredde balinga bakomera ugazi ambasada agenda tonyiga olifuka ambasada olibera priority okitegedde KAKALAAMU ese kulaba kanso obukwakulizo bwe mutaddeko omukulu ono ne contract yenanga wegenda okutambula mu bbanga limusayininze kibagala mumanyawo tuyenze nnyo Uganda byogere obukwakulizo okusinga contract ekisooka bamuwadde ya mwaka gumu nga omwaka gumu we guyita babanga amatiza basobola okugira nyowinga oba okukomawo babanga tamatiza ekyokubiri akwakakuliza kalimu akalala nga bwe nagambye nti breach ya kupati ya isima ejja kuva kubeera nga agatta ebyobufuzi mu mirimu gya Monrich ngeera kyewabadde obuuziza naye nakimekinga client ajja kubanga tetumugana byogerako naye kwegamba Monrich nga ajogerako tekijja kubeerawo then akwakakuliza akalala kabeere nti era Monrich ajwo priority bwabanga akola emboozi nga zeeko nga azze ku mukutu gwonna ogwa social media oba nabeera online wantu wonna abeere nga ajiwako ku priority abeere nga ajogerako oba abeere nga akola emirimu gyayo Isima, eno ya kumeka, mchoko mawe Uganda. Contract. Zibadde nyingi na eno ye Ensanva. Eno Ensanva, amazima. Abampa ziri mwebale nyo, na eno ye Ensanva. Enevamu ziri Mirundi eji. Na. So, ekendezo kwela likirida, empata imu frame emala, empe nkola gana, babubuka bato. Jagala nyo kulagana abavubuka abato kubanga emboozi z'abakombozi ngenze nzeera bira so kinjetere essanyu kulagana abaki n'abato I will give the company priority kubanga fenna kye tukolerera izi tuli mu mulembe gwa yita work smart not hard kati omulimu gw'embeereeka nenzuukuka ku time yange neteyake live bafani ne bawera ne babulira ku Monrich why shouldn't I follow the what the contract So kijja kuba kibi nnyo eri bafaani bange okuwulira nti atende nnemi eno yo nja kukola ndabe nga ngimalako nsayininge n'endala kuba abaagala nneme gimalako be bangi bateze engalo bali bati kansi baagala tukulageko okwo wetubeera n'omwami ono nti ensonga endala zijja ne ziyingiramu newakwadde tuli muzize so mukama wange tugendeko ku nsonga ya Lwasa mukulu Lwasa namulabye nakumusa ekizibu Omanyi Shakazulu ekyasuula empire ye abazungu Shakazulu yali wa amaanyi naye the moment we bawa Shakazulu mmira yali teyeerabangako kati ebintu byonna nabyerabira nadda ku mmira bwati kati ne Lwasa yagenda n'akola yakwata ensenene mangu ne bamusuubiza ebya golodi n'atandika okugenda oyenga ettaka n'afunamu ku golodi kati ensenene zijja kati obuzibu kwe kumulaga essimu kyekiri kyegambye ku Shakazulu Shakazulu empire gisuulawo lwa mmira Kati ne Lwasa eno shift ya kamera mpya gyakola ki? Yali. Tamanyi nti eno kamera temanyi nyazaala. Temanyi buko. Ekuswaze wa nyazaala ekuswaza kubuko kubanga ekujjako ensonyi. Kati awo yagendera n'afuna ba managing kati bamugamba gw'oliko
guli kuto zikiza na iyaba wala na wakuma sike chinti nofunyo omulala. Simanyi enjaz, eyo si tatu. Yabiyadda? Mm-hmm. Nze manyi tatu. Mukwano wange yakuba babi tatu. Omukubi wa tatu. Ino yaji nkuba na manyi. Kubanze isi masaa kwe kubako tatu. Era wendifa kano kakusala o. Na ye nche njagala kutengeze yo sita tu yo sketch na ye nebe vyo na ya abiseti inga uu na haba vubu kaba haba managing achi social media just creating achi na mkazi ya zeyo anti ino mkazi ya chimanya omuntu omuna kualagewa yevi kechi uwayo badori ya nko katono odukira wali mukeni ino okuda okwe maintain inga ateka tiafunye mune akanyako omububara so katinechi muuri la muri. So nebi yabadde agendo suba Lwasa mwangu wa kubattaka abantu ba diaspora banyibu tebala ba ku kamilioni nga tebamulaba ko bati abamwagala bwagazi nga abantu besunga kamilioni yabo ebbanga lyonna abo ba individi ate tebagenda mbivulu every time otubeerawo n'ebintu statements abantu bavaamu anxiety wabawo ekintu bafunawo kebeekwasa kati birthday ya jenomwozi eyo olw'okuba tebana kyajyogerako balina okunoonya ye atlist kebeekwatako atlist bamaleko a week meka nagamba opposition ye Uganda eringa omuna Kenya we yakola sukuma week anti ulya sukuma week sukuma week week ekutambuza kakati mupate yonna olw'okuba banoonyeza kyebeekwatako nga tekikola ki tekiriwo nebagaa katwekwate ku statement yani nebyo kamiloni abyogedde leero abyogedde okuva ku zigundi z'aba Jennifer so for me I think that's just anxiety by the time omuntu wanajiro yimba it's music oluyimba lukuba nova ne mbuliri junior wazemu mulabako sinnamulabako ebisago bimulibu by'omwana oyo nategese ekirabo kyennamuwa ne wanasengukira naye nga we twogerera omugongo ogwakakwenza kitono ba kubiyo mwana technocrati nechi gamu na chitamya abana buli mtu yita technocrati yabivuddeko ajanywe do mwengo lula baba wala abanyarwanda na atandika ya mwandisa I studied psychology sima ima ifaza Mirundi ba kubiyo yo bo mulaba ko bambi toseka arungu de wano eno mu mugongo omwana ya ise mbizi obingi naye bangambye kya mukubiza sikutamira tata we yagenda nakola video juzi nga akunamira kamera. Kati omuwala naga sezala wanga akola atya bwati. Kati obusungu nga omanyi ba step mother. Akuba nga tata we yamunyiziza. Kati n'omuwala ono buli alabanga katambika tata wa Mirundi naga onotaiza ba sezala. Terera. Terera. Kaba kuba omwana. Yazeye ekyengere wa mama we ku boys kwota gyabeera. Gwage nokunde tere kamera kakalaamu le kamera ne contract. Kino munanasi. Mwe muletera dali kamera kakalaamu. Isimana. Oma yewe ntani ko. Eguno ko wadi simana nasi guno. Guno munanasi. Ogose goma nyo nyo ogusibwa.